Jebbi mpulira njagala kufa. Jebbi ono baby Deo mpulira ate nfe nga nfudde ne bakyali bange mikwano gyange abantegeera ye Jebbi. That's why mpulira njagala kufa. Nina kusembayo nga njogedde naawe era ndisembayo nga njogedde naawe mu kufa kwange. Nange mpulira njagala kufa Jebbi. Nze kati genze neesabira okufa mpulira I need to rest in peace. Mpumule emirembe for sure. Kati bino ebintu oyinza obitwala ng'omuntu n'essaawa ze tulimu zino ssaawa 8 zigenda mu mwenda mpulira njagala kufa. Naye mu kufa kwange Jebbi njagala kufa nga njugira n'abantu abanjagala n'abantegeera. Nange bennina yeggwe naye mpulira I need to rest in peace. Ate nvuddeyo emabega maama w'abaana ye mugambi n'ebyapa n'ettaka lyange. Waliwo n'ekyapa ky'ettaka lino nalisasudde lyawedde liri mpigi. So nabe mugambi nkaabye olunaku lwaleero naye amazzi gagampedde mu kiwanga nakati ne mu kugaaba naye mpulira njagala kufa maani. I need to let in peace. Munnange mpumule emirembe. Si lwakuba nti embeera entabukidde I have cash money. Even I have cash money. Era bw'oba osobola avuga enkyapiki yo ojje wano nga sinnafa olabe cash money gwe nina mwogi mwogi. Cash money ogenda musanga nga waddala naye I need to rest in peace. Kale mpumule emirembe nga nange nzikakkanye. Kyova olaba kati njogera ne bakyali bange kati nsiibula I need to rest in peace. Mpulira njagala kufa. Nkubidde kabaata mukubidde emabega namukubidde essaawa zabadde ssaawa nga 2. In fact namukubidde kabaata kati awo tunyumya ndi mu maziga nene kabaata namukubidde nkugambe olunaku lwaleero mpulira I need to rest in peace. Kati kabaata namukubidde essaawa zabadde nga 4. Kabaata nebimugamba naye ye teyategedde ngenda kufa ntya. Naye mu bantu benjagala bambi ne kabaata mwagala. Kyekyamunkubizizza essimu nasoosere mukubira ku ssimu eyasoose bange. Kakati kabaata ne munonya ne ku ssimu ey'okubiri n'ebyabaddewo ebyate emabega ku ssaawa 4. Emabega ku ssaawa 4 ate nga tetunaddeyo mabega nasiimudde ennyumba yange. Twayogedde ndi mu kusiimula nnyumba ng'essimu twogerere ku kutu n'amaziga gampitamu. Naye I need to rest in peace. Nga nsibula bakyali bange benjagala mulamu. Twayogedde byonna ne kugamba no nze nkuba nakyeyo ate nga nkikuba mu maka gange. Even I have money and rich money. Money, I have cash money. Nina byonna. Kale Katonda byantondera okuba nabyo ku nsi munnange yabimpa. No. I need to rest in peace. Ngaze. Kati obudde bwe twabaddemu emisana twayogedde n'enkwerekereza nga naawe okooye nange nkooye. Gomanye essaawa zinayo omwana Jebbi nze ngenda kwetta. Nze tigenda kufa musujja naye ngenda kwetta maani abantu balina
leo sure kakati ntegedde kubanga ekigenda okunettisa yavu kashimani naye ne beepa ssente zange tebankolera nze byenjagala anti deo sibe basembayo omuntu kokera enkyano wasetezo n'atabikola si abasemba ate si alina okusalirawo like si alina okuleeta okusalawo kw'obulamu ng'okitegeera anze obulamu bwange kati tebukyalina mugaso ku nze kati nze kati akali gwe buyinza oba tebulina mugaso ku gwe ate ffe kati mbaagaza ki kati kiba kibuuzo mbaagaza ki leo kati watiifu kibuuzo nti mbaagaza ki tebampadde budde tebawuliriza bye mbagambye anti tebasiimye tebakoze kibayita to appreciate anti deo program yetubadde tubala twakagitandika ositegeera ati gwe jebbi tolina musango kyokoze kyova olaba nkugamba ebigambo bintu olina okubirikodinga birikoodinga naye ati nze nentuka nenkugamba nti ngamba kyenkoze nyumya wali eri nga ndi mu kofini nga gwobateeramu buteesi record this one ebyogera biruma naawe records obuugaane nga naawe tonjagadde golowooza nnimba ate kati olowooza ki lwaki mba ndowooza ebyo naye kyenkugamba nkitegeeza I'm not pretend obulamu bw'okupretendinga bubi kirungi kupretendinga mu bulamu obwo ng'ogamba nti oli kino ng'ate tokiri nti oli w'amaanyi ng'ate oli munafu jebbi for example kanjiteeke ku ggwe ate malengezeeko so you need to record this one jebbi oli musajja w'amaanyi naye omanyi ekitegeeza okubanga omuntu akuyisaamu amaaso agayu jebbi nga nze bwe nkumanya n'amaanyi go eyakola kawanga yogera bazanga abantu ne bazaagala naye baali bampadde baali bankoledde ki mu bulamu bwabwe kati ate ngenda kufuuka omuliro mu geyeena kati ngenda bakumira ekyoto mu geyeena akubwekya kakati nze bagendere mbalindirire nga buli ajja asanga nze nakumye ennaali nga mbokya sirina gwensonyiwa n'omu nze mmanyi kwetandikirako nze mmanyi buli ajja nga ndaba nti gwe wabikola otya bye nakola ku nzinde kati ŋŋenda kubookya kati ke ŋŋende yennonseka naye ŋŋenda ebyaddala ŋŋenda kwokya bantu abo bwe bawaliyo geyeena nga nze ngisanzeeyo anti bajja kusanga nga nze nasenyadde enku nga mpitirivu gwayokya nga buli ajja ŋŋamba gwe wakikola otya eyakikola obulungi nga ŋŋamba yansanzeeyo nga mugamba gwe dda wali tolina buzibu kati ŋŋenda kuba kuba ennaali ate mugenda kati wenjagala okgenda ebyaddala nno bo balowooza nsaaga naye kisaaga olina ebiboozi byange wulira byoyogera ate nkubye layini endala ate otandika okwogera ebigambo baana oyinza okuba nga bw'okiraba naye abeera amala osobola okusooka n'oyimirirawo najja ebbigwe wekka
nga nina ne mukazi wangu akubizza abaana b'abajjabe kati banikita ate nze emboozi gye nina mpanvu. Abaana bange bakulidde ku Stephen Maaza. Ate Stephen Maaza ayagala abaana abo okusinga n'omwana gwe yazaala omu. Kati nayo mboozi ndala. Okumanya Stephen Maaza ne byonna byakoze na byamaanyi nnyo oyo nga Stephen Maaza nga bwe kiri. Kubanga abaana abo bazaalibwa omukazi omu naye baamulemerera naye agenda n'abalaba n'abakyalira. Era nabo ne bamubuulira byonna bye bali mu butuufu era abasanga basanyufu. Abatwalira engoye bw'aba alina obugoye bw'abatwalidde. N'abasanga nga balina simaati nga maama waabwe oyo Stephen Maaza. Kaakati nina obusungu ku mutima maani. Olw'ebintu abantu bye bakoze nga nzibyannemu okukola mu bulamu. Nga nange mbyagala. Gulowooza nze ate alyagadde kubeera na mukwano gwa maama. Manya mukwano gw'abaana. Maama ye yafa nagwo sigulina. Lwe luyimba luli. Kati n'ogw'abaana sigulina. Ate n'abazaala. N'ogw'abaana kati nga tuvudde ku gwa maama n'ogw'abaana. Kati nze muntu yazaala abaana nga bali wa Stephen Maaza. Ate gwe nawadde ebyobugagga byange byonna. Kati bino byekugamba iza tulu kitole. Anti ulize ate bowe bali. Ate peace. Neba kempu mulemirembe. Man, my friend, mpulira bad. Jibya mutayadi. Ini simu njikukubidde ng'ekusiibula. Mwana kyetwisaanidde nve mu nsi muno. Nkugabayo maani bino ebintu byankabukako nange ng'omuntu. Nange tewabimanya naye saanidde mbaviire. Kale mbalekemu. Kati bino ebigambo natandika okubyogera eringa bwishyemu okuva emabega. Naye nga natandika okwetegekera olugendo olubasiibula. Nange gyebbishi abantu nabaagala naye temwanjagala. Naye gwe toliimu. Nina n'abataliimu naye batono balinga 3 mu nsi muno. Mwe muli omukazi akuzizza n'abaana bange nga namuzaalamu omwana omu ng'abaana baakuzizza si ye yabazaala. Maani si ye yabazaala for sure. Abaana tebafunye mukwano gwange. Tebantegedde nange sibategedde. Maani abaana tebantegedde naye nabazaala. Omuwala wange Nikita omukulu. Kale biwanvu naye byatuuka ne bintuuka mu bwongo ne bintokyalinga maani. Naye nerabanga nina okubasiibula nze mbeerekereze kale ndesitinge in peace. Manyi tukuumula emirembe naye kyova olaba bwe twatuuka nenkugamba tukula oluyimba olwa maama musiŋŋaana eyo gyali. Nze gye yandeka nange siri bulungi netubeereeyo. Nembeeraawo neŋŋamba nkoze byonna. Even I have cash money. Bw'oba ogamba nnimba jangu nkulaga miliyoni 10 wano. Cash money nga siza banka. N'endala nkulaga gye ziri. Byebyo byenzize nkola. Era I have to rest in peace. That's kyekyo kati kyenjagala kuwummula mirembe.
kati njagala kuwummula mirembe njagala neebake njagala kwezimbira entaana yange gye ŋŋenda okuziikibwamu kyenjagala kati saabikugambyeko ngoze wano wabiwuliddeko oba tewabiwulidde njagala kwesimira ntaana gyebbi gye bagenda okunziikamu nze mpumule mirembe mbaviire ku nsi yammwe mubeere bulungi si gwe tolina buzibu naye gwe ogenda okukwata bendera kubanga ye gwe ŋŋenda okuleka ku nsi kuno n'abalala abantegeera naye abalala baagaana okuntegeera lwaki gwe gyebbi ye gwe wekka yantegeera kyekigenda okunzisa lwaki abalala baagaana okuntegeera lwaki nkoze byonna kati nkole ki baagala ntambule nga sambadde empale gyebbi ntambule nga sambadde ndaweeyo abalala bange balyoke bamanye nti kati oyo ye bebiddewo saabaswa kiki sikoze mu nsi muno even ayabu kashimani gwe njagala okeere ku makya omulabe muze mulina bwekigenda kufa nga bano abanaku abayimbi abayimba ne batafuna sente nze nina sente muganda wange kashimani no gwe njagala nkulage kati njagala kufa gyebbi nkooye munange I need mpuliraze kyefiringa to rest in peace maama w'abaana bange n'ebyobugagga byange byonna nabimugambye bamuyita Shamira era gwogenda okubeerawo Lady Shamira yakuziza Ketura ye maama Lukatu oba kankugambe ye maama Lukatu ye mutabani wange omukulu omuto si mukulu wabula omuto Lukaku ate oyo yalibeera nze kyendi naye kati nze binnemeredde olw'okuba kyendi kyamaanyi I need to rest in peace nga nze neesaliddewo kati ngenda ku restinga in peace olwaleero nkugambye nze neekolera byonna my friend naye nkooye I'm tired even I have money era wali twasembeyo nkugamba kozenedda my friend kati bandeetiraako okunywanywemu kuba nkoze zinekubira ekyeyo kunze ne my friend I'm rich I have even cash money njigabidde n'abalala tebatukoledde kati nkole kyekirala gusooka ombuulire wati kiki nina okukola kati nkooye kati tukitwaleze nkooye I'm tired my friend naye I'm tired full tired I need to rest mbitegeera leo oyinza okuba nga olina obuzibu banange nkooye kyali wange maani ndowoozaako omanyi kye bayita to try kulindeko mala okwogerako naawe kata omanyi kye bayita to try gyebbi netryinga koze oba tukole kino oba tukole kino oba tukole gyebbi naawe otryinze gyebbi n'ogenda ku TV naye omanyi okubanga olwalwekyo tutanakola rest bali nzijukira kale nange munzijukira yange bagambe nti there's person yaliwo ku planet Earth naye yakola bye yakola nagenda bw'atyo this baleke banzijukire we but I'm tried nkooye olwekyo tutanakola ddeewo kyekiriwo binkaabye era bw'oba oyagala okataba kakutirawo kookumanya k'amaanyi
tekabaamu naddakiika nti kati gwe jjebbi ogenda kujja wano nze ebintu byange birina bimaze nabigabye naawe nina byenjagala okuwa njagala okere wano. Omvuga sipiidi mwana. Ogambye ota? Omvuga sipiidi. Omwaka gwakatandika gw'oli mu Desemba. Mwaka gwaje? Omwaka gwakatandika gw'oli oli mu Desemba. Desemba wase? Owa 2024. Ye agambye etya kuze? Nezibitegeera gwakati twakatandika omwaka gwati gwe sipiidi gy'ontwalirako. Ate bali abasajja yemboozi nkugambye ate bwevaako gwe sigenda kuddamu kukubira. Gwe manya omusajja afunye kafiridanike. Ande ezimu yo yevaako si yange. Esimu yange bona ogikuba ng'owulira bagikwata balala. Kati ekirungi wendi mmanyi. Esimu yo eno namba yaani? Ne Namwandu namugambye. Namwandu. Mama Lukaku ye Namwandu. Ojja mukubye emmotoka mwana. Etya? Ojja mukubye emmotoka nga Namwandu ye namunyonyodde dda ate namukubya nti emmotoka nga n'ebyapa byonna nabimubuulidde. Anti agenda kugamba kajja alabe ekikutuuseeko. Sabe gundi y'amaanyi. Agenda keera. Nze ngenda kunywa firidani. Nze tebagenda kunkuba ssasi. Naye nina akatwa bakayita firidani.